Yabo olamiriza bingi. Zedda babinyumiza. Nze nkubuuza kimu oze nani? Kitange izze ne Kizito w'Emmamba. Otyo kakati nno. Iye. Oboze ne Kizito w'Emmamba. Siyinza kukulwisa. Iye. Kibiriza mpola mpola. Iye mukulu. Oyita ku muko weewumbeko. Iye. Gwe ne munno wekka babiri. Bwe mumala. Iye. Mujja kuyikiriza mpola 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 mpola. Mugende mu fuubeeto. Kampise mbwangu ng'omumpi agwa. Buwomera mu kwekweka, buwomera mu kwekweka. Mpola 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 mpola. Ab'omu nnyumba nsubira enduulu. Ab'omu nnyumba nsubira enduulu ennyingi ennyo munda eyo. Temumukkiriza okuyingira mu nju yaffe. Engoma ng'ebuzeemu kiki? Kyamazima olwaleero si lwa Fuluzidenti lunaku lwa kulimba. Koggwe. Naye njagala nkutegeeza obwesedde bw'abantu bendese ku mufulu b'endogo wali. Obwesedde buzze kuba kalulu. Tebuzze kuba kalulu. Kyawuzayo mwaka mulamba. Kitange ko kayengedde naye njagala nkutegeeza amazima agatakambagga. Kati oleese bulogo mu lujja lwange. Kitange sireese bulogo. Oleese eki wano. Kitange ndeese ekita ekiggula luggi. Bakuwe engalo. Kiggulire ebyo ebibadde bagamidde mu biseguusi by'omutima gwo. Si mutima gwokka. Ne mujjabala si gwange gwokka. Era kitange njagala nkutegeeze. Otyo. Sizze mu maaso g'okwesimbako oba ku ntenda buwanvu. Badde nozazze kumbatiza. Naye kyamazima abawole baabali wali batuuse dda banabatiza. tekisoboka naye kubye enkata mu lujja. Otyo. Era eggulire ebyo byonna ebibadde biremesezza abaana bano. N'ebibadde bitukeereyesezza. N'omufumbi ayise mbwangu ajjule. Gye wafumbya jjajjijjula. Naye gy'otafumbe tojja giryako. Ate tetuulye. Kati nsanyuse gwe balaba. Mulimu abakazi abakeesunga. Ye mukulu. Kaakati sooka oleke.